otataddeko BBS Terefayina n'okubanga ate munange omutambula naffe okubira ddala yona yonna mu mpeereza zaffe ez'enjawulo nze Sulaiman Kyabugwawo nafe akadde kano nkoleza otelefoni asinzira bano Kamwokya go yona yonna akyali ewaka ali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nyongera okujjukira nti olunaku olwaleero Uganda lwejjaguza ate ameefuga gaayo ag'omulundi ogw'enkaaga mu ogumu era nga akadde kano njagala okutegeeza nti omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde asuubira okubanga ate munnange alabikako ajje wano ku kitebe kya National Unity Platform Kamwokya asobole okubanga ate munnange atuuza olukuŋŋaana lwe olw'abamawulire mwe yabadde alambise nti ajja kwogerako eri bannamawulire n'okubako obubaka bwayisaawo okugenda eri eggwanga ate si kye kyokka yabadde agambye nti ajja kubanga ate munnange abagenda okubanga olunaku olwaleero basabira bannaabwe abazze bafiira mu nteekateeka zonna bannaabwe abafiidde obulamu okusabira abo abakyali mu makomera n'abantu baabwe bo be bagamba oboolyawo abatakyalabika be batakyafubako kimunyi be bagamba nti obosanga babuzibwawo embeera yo yabadde nkakamu okutuusa ku ssaawa nga 11 amakya g'olunaku olwaleero okusinziira ku bantu abawangalya mu kitundu kino batutegeezezza nti ku kisaawa ezo ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu poliisi amagye ne uniform endala eriko ekigambo jat basobodde okubanga ate munnange bazingako ofiisi za National Unity Platform ne baba nga baziba wankati ayingira mu kifo kino ne baba nga tebaganya muntu yenna yonna kuyingira yadde okufuluma ekifo kino embeera yo yazzeemu okubeera nga ate yabunkenke eri abantu abakolerawo emirimu gyabwe era nga osobola okulaba Robert Kalemera bakulaga nti abantu bo bakyakonkomalidde ku kkubo okubanga ate munnange basuubira okubanga oboolyawo akadde konna emibiri gy'okutuukamu ab'ebyokwerinda bo bakyayibwa era nga otunula waggulu eri osobola okulaba nga ate aba military police basobola bali mu kubanga ate nabo beeyongera mu kifo kino ab'ebyokwerinda ab'enjawulo mu uniforms eziri mu kkala ez'enjawulo ne langi ez'enjawulo basobodde okubanga ate nabo bayiwa mu bungi wano e Kamwokya era ng'embeera yonna yonna ekyagendo kya ddaladala mu maaso tujja banga twongera ate munnange okubanga tugikutuusaako njawo kujukizaako nti mu ddakiika nga ana ku ssaawa emu zetukubya mabega omukulembeze wa National Unity Platform ayisa ku mukutu gwe ogwa Facebook nabanga ate munnange awanjagira buli omu nti ng'abategeeza ku mbeera nga webadde n'abategeeza nti ate munnange amagye gazinzeeko ekitundu kyabwe era amagye gazinzeeko ofiisi z'ekibiina kino njagala okulaga nti ab'ebyokwerinda bo bongera okubanga ate munnange basaasana bongera okubanga ate bayiibwa era ng'akadde kano njagala okukakasa nti obo nga olaba awo Robert Kalemera waakulaga yandibadde nga abakulira ali mu kubanga ate abayita basobole okubanga ate munnange basobola okubanga batuukawo njagala kutegeeza nti embeera yo ya bunkenke eri buli omu akolera mu kitundu kino naye buli kimu kijja kubanga ate kikutuusibwako obutereevu wano ku BBS Terefayina era nze Sulaiman Kyabugwawo wendi okubanga ate nkuweereza Robert Kalemera ali ku kamera agenda kubanga ate buli kimu akikutuusaako era nga njagala okutegeeza nti embeera nga bweri omuntu yenna yenna ali mu kulaba BBS Terefayina kye njagala okubanga nkutegeeza nti ku ssaawa nga 11 ku makya g'olunaku olwaleero embeera yasobodde okubanga ate munnange efuuka ya bunkenke wano eno e Kamwokya oluvannyuma lw'ab'ebyokwerinda okubanga basazeeko woofiisi za National Unity Platform ne baba nga tebaganya muntu yenna yenna kuyingira yadde okufuluma ekitundu kino era nga w'olengera Robert Kalemera waakulaga emmotoka yakazibwako erinnya erya drone erimu kubeera ng'ate ekyuka sayidi awo ab'ebyokwerinda ndoozi osobola okubanga ate munnange balaba embeera yo ya bunkenke newankubadde nga Uganda erimu kubanga ate olunaku olwaleero ejaguza ameefuga ag'omulundi ogw'enkaagamu ogumu nyongera okujjukiza ago wenna wenna atugoberera nti wano oba oyitawo e Kamwokya emmotoka zonna zitambula bulungi ekyenjawulo ekiriwo nti obaoliawo zikozesa akakubo kamu akafunda olw'ensonga nti sayidi emu waliwo patrol erimu kubanga ate munnange eziyizaawo waliwo okulowooza nti waliwo omuntu atebwa mu drone eno okubanga ate atwalibwa simanyi ani oyo ani ntegeddeko nti erinnya eryo omuntu agwali mu kubanga ateekebwa mu motoka ya drone amanyiddwa nga Paasita muwanguzi era nga yabadde agenda okulemberamu okusaba olunaku olwaleero okusinziira ku muntu gwe nneebuuzizzaako wano ankakasizza nti omuntu aterula mu motoka eyo eyekika kya drone ye Paasita muwanguzi era nga yabadde agenda okulemberamu okusaba okw'olunaku olwaleero okusaba kuno okubadde kugendereddwamu okujjukira n'okubanga ate munnange bawonga emyoyo gyabo abazze bafiira mu kye bayita abazze bafiira mu mbeera yonna yonna NUP gyayitamu era nga emmotoka eyo eya drone gy'olaba Robert Kalemera gyakulaga eri mu kubanga ate eri mu kugenda kirowoozebwa nti omuntu ateereddwamu ye Paasita muwanguzi abadde agenda okukubanga ate munnange akulemberamu okwo
sala n'olunaku olundala leero n'omukolo gonna gonna wano ku National Unity Platform e Kamwokya. Ebisingawo tugenda batubikuwa mu mpereza zaffe eziddako mu mawulire agajja ku ssaawa emu, mawulire agajja ate wano ku ssaawa mukaaga n'ekitundu gy'otobadde, n'amawulire agajja ku ssaawa emu gambuze, n'amawulire ku ssaawa ennya agesigika. Emirimu byo njagala okukakasa nti bitataganyiziddwa olw'ensonga nti buli muntu osobola okumulaba, kababeera ababooda, kababeera abakulembeze ab'enjawulo, bonabona bali ku nguudo bakyasobodde okuba ng'ate munnange ebeeraliikirira n'okusuubira ki kyonna kyonna ekiyinza okuba nga kiddako mu maaso awo. Nze Sulaiman Ssebugwawo, ndi ne Robert Kalemera okutusaako ebifaananyi. Kankulekere Simon Hafi bakwongereyo buli kimu tugenda batukyongerayo, buli kimu tujja bakitutuusaako gwena tugoberera ku BBS Terefayina ne ku mikutu gyaffe emirala mu mpeereza zaffe eziddako mu maaso awo. Akume atakumira mpeera Ssaabasajja Kabaka awangaale. Kale embeera bw'etyo bw'eri mu bitundu byawe e Kamwokya, ttiimu yaffe nga wogiraba gy'eri okuba ng'ekutuusaako updates zonna zonna. Happy Independence, gala ku Terefayina tukyakuweereza. Subulula tweche.